Omukolo gw'okulonda n'alulungi w'ebyobulambuzi wa Buganda ow'omwaka guno 2024-2025 ogubaddewo mu kyekikeso olwaleero nga gwetabiddwako abakungu okuva mu gavumenti ya wakati ne Mmengo, abaami ba Kabaka ku mitendera egy'enjawulo, abakulembeze b'abavubuka okuva masaza n'abantu abalala. Kino kidiida abaana bawala babadde ababalagavu okuva masaza 18 aga Buganda okutandika okuvuganya mu bintu by'enjawulo okubadde ennyambala, okwolesa amazina ag'ekinnansi n'ebirala. Era bakirabano Bode Sebitone nga bawagizi baabwe babakubira enduulu ey'oluleekereeke. Abaana bawala bano era bazzeemu ebibuuzo ebibabuuziddwa nga bikwata ku byobulambuzi n'ebyobuwangwa wadde nga abamu bibayinze. Minisita wa Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku byenjigiriza, enkulaakulana z'abantu b'omutanda ne woofiisi ya Maama Nnaabagereka. Oweekitiibwa Kkooti Danakade Kikomeko ku lwa Nnaabagereka Sylvia Nagginda alaze obwetaavu bw'abazadde okumanyisa abaana baabwe ebyobuwangwa n'ennono. Ekigendererwa eky'Obwakabaka okutumbula n'okukuuma obuwangwa n'ennono kizze ku ntikko. Nebaza boodi yaffe ey'ennono n'obulambuzi. Wano Oweekitiibwa Kkooti Danakade atendereza enteekateeka z'empaka zino eza Miss Towards mu Buganda kubanga zikoze ky'amaanyi okumanyisa abaana empisa n'ennono. Obwannalulungi edda bwetabwanga mu bantu ababalagavu ennyo, naye ng'ebirala tebabirina era nga tebifiibwako. Nkubiriza abazadde bonna okwongera okwagazisa abaana obuwangwa. Wabula ng'obudde busaasaana wabaddewo omukolo gw'oku ntikko ogw'okulangirira n'alulungi w'ebyobulambuzi obwa Buganda ow'omwaka guno, era omuwala omubalagavu Namale Keisha Ruth yaziwangudde ng'olulangiriddwa akalulu ne kakubwa. Ekiddiridde Miss Towards mu Buganda Namale Keisha Ruth ayambaziddwa engule bw'atu n'akwasibwa ebirabo eby'enjawulo okubadde n'emmotoka kapyata. Minisita wa Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku byobuwangwa n'ennono Oweekitiibwa Dr. Anthony Wamala n'omukubiriza w'olukiiko lw'abataka basabye abantu b'omutanda okukoleramu okutumbula ebyobulambuzi. Abadde baliyo nga temunnafaayo nnyo, mukakase nti abaana bano mubakubiriza, abaana bammwe mubakubiriza okwenyigira mu bintu ebifaanana nga bino, babibeeremu kubanga bibayamba. Tuleme kutunuulira mmotoka eno. Kye batukoze era obulungi obutagambika kwe kuba nti nno batadde obuwangwa bwaffe, ennono zaffe n'obuwangwa bwaffe ku mutendera kwe ziyina okubeera. Minisita wa Kampala Hajjat Minsa Kabanda ku lwa gavumenti ya Uganda atenderezza Obwakabaka okwagazisa abantu ebiwanga byabwe n'ennono. Naye abaana balanyizza ate nga bonna sirabye yagamba nti tamanyi kulanya. Mwebale kubakwatamu, mwebale kubagasa ggwanga lyaffe. Omuntu ayagala eggwanga lye yabeera n'empisa. Bo abateesiteesi abakulu ab'empaka zino ez'obwannalulungi aba Buganda Heritage and Tourism Board bategeeza nti empaka zino kati ziri ku mutindo gw'ensi yonna era ne bibaza ababakwatiddewo okuzitegeka. Abaana bammwe tumaze nabo wiikisi kumpi ssatu, bajja ne tubatwala ku Kainera Farms ne bayiga ebyobulimi nayo mwali mugoberera ku mikutu gyaffe, ne bavaayo ne tubatwala ku zoo ne bayiga ebyobulambuzi. Era mbadde nnalulunzi w'ebyobulambuzi mu Kyaddondo ate kati nfuuse nnalulunzi w'ebyobulambuzi mu Buganda. Nebaza nnyo ddala ekitongole kya BHTB. Bintu bingi ebitendekebwa mu baana bano abeetaba mu mpaka zino, naddala abaana okubeera n'okwewuliriramu ennaku zino nga bwe mukiyita oba mu luzungu confidence. Batugambye nti babatendekedde wikisinga 2 oba 3 nga bali mu kisaakaate, naye okubanga bayimirira ku flow y'abakungu abo bonna ne basobola okweyogerako. Tone Kitenda, BBS Terefayina, agesigika. Kale webale nnyo munaffe.